Rizzo Final Channel B in the No. Echi trending a esawe no. Bachita it will end in tears challenge. It will end in tears. Yafuse it will end in tears. Chavude kuchi. Chavude kukapo ebili. Ya momo 19 in the Dark Scatel. Ne kapo ya Daddy Andre. Nini na Rose. Ngaba ukanye. Mungeri etasa nyusizaba wagi zibabwe. Owe ya lete de ababali bagamba ndibano beraga. So, echi trending akati ya Uganda, it will end in tears. Ngabuli jo, uwebe ilawe echi ndo echi trending, nze nkujira yone nkukolira top 10, obane nkukolira countdown, eya echi ntuwe echi verao. Ona kuruwa leo tugenda kola, it will end in tears, top 10, oba top 12, mu Uganda wano, basere bubo, aba ukanye, iranga kati akagambo kano, it will end in tears, katu trendinga nyo, uraba ntuwabo. Namba emu. Shasha Brighton ne Shonga. Eyo nayo kapo. Ya isawo. It will end in tears. Neberanga ejitute. Shonga ono yasoka na alaganti mugaga. Shasha Brighton inga chana chuwala chirunji nyochi nyirira. Nibe kwa ataganya munai. Na etu gendo kuzula. Tishonga senta ateza avanga nyo ewo mukazi. Kati ate Shasha Brighton obulunji bwe nga butute ya manyi wali yaka sente. Nenga ate Shonga na yacha anyumiru ebintu bino ebyokuwe kuba. Okulinya mucha wakati. So, mukulinya mucha wakati Shasha Brighton na gambo waje. Sika sente na yecho nchikoye na beranga avayo. Uyo Shasha Brighton ne Shonga ni wavayo. Omulala, Shira Gashumba ne Godziplan. Banube kuataganya. Ngawela wo, beku bie tattoo, bako sebishi. Yonabio nane vela wo, bako kanyete. Paka finale, Shira Gashumba ne Godziplan buliomu ya laga omagaru hawe. Shira Gashumba nagenda ne Ricky Man. Godziplan nagenda ono muwala omuchotala. Omuchi. Aria omueru yeru. Nichira gira dalantino bano, it finally ended in tears. Nabone bako kana. Ensonga zari nyingi, historia ya mwana mulezi Godziplan, mbute yali nunji nyo. Tata wa Shira Gashumba, mkulu Frank Gashumba, yalita yagala Godziplan, chokanga ate Shira, alemeddeko. Mwanyo mkwano gui nzo kula lula. Nga Shira alemeddeko. So, wabe la woku wawukana Gashumba, ndo uzasanyo kanyo ngamba Frank Gashumba. Okubera ngo mwana we, awonye Dark Side ya Godziplan yeyo jivogira ke UK. Badi ya wagamba, yali anyakula busimu, yali akula chibi, chiwe bityo, yali moku baba, ebintu we bityo. Kati nga Godziplan ya bilimu ebyo. So, doza family, neta yagala nyo mwana wabwe, Shira Gashumba, kubera na Godziplan. Ba ukana kati Shira Gashumba, akwataganya Ricky Mani, Godziplan ya inana ye guwa kuataganya awo mpola mpola. Family ndala, eno ye, doza ye superstar family muba celebrity, echasinze okwera gama lavu, ye ya Rema. Rema enaku zino akwataganya Dokita Muza. Na ye, Rema yavawa Eddie Kenzo. So, Rema Eddie Kenzo, mwala bebyaba awo, gendo wa senyoko, gendo koleboti. Awo bambi, Sheikh Muzata yafana okufa. Ya trendinga nyo, kugendo wa senyoko. Kenzo, timu Kenzo, timu Rema ne wabera awo. Tuwaya ukana, wandeka mnyumba miyake bidi. Wanae msajia gobera nyebweru. Neera chiraga. Rema attention niyo na jafuno kufewa Hamuza. Kenzo bobudete ya bolina. Chitegeza achi. Woboli na family. Ngo ino mwagaru wawo. Chivachirunji nyo okumufi siza ya kade. Esente size zimara bulichimu. Kupa Kenzo bulichimu ya chirina. Na Rema na achireka o. Ngano nyamuntu wa muwabude. Irando oza mchisibo chino. Mula vye viva debi genda maso. Kuli mkusiba Kenzo aliena asiba. Dokita Hamuza yae msidamu na yeye aliedi Dubai aliapate ni mwana mwala Rema bali apate ndoza wabala ikawagambo wae tuliba sidamu na yeye vyo kusiba tuja kufisovola bulungi nyo hatenga bine bintu Kenzo ya ita visovola bafide wajukuliza Dubai Kenzo bafide ya kulizibu anga wano kustreetize Kampala kuyamba wana bakate yamba aboba street kid ebintu Rema ya vivera anga muna ndoza vya ite vimunyumira so nafuna omuntu wa mutegera. Ndimunda yefe tuliba amasape. Kumulundi gulinga senyigo mkambu atandika ya sala keki nga mukaga. Kuluno ya sisusiza. Na agende Dubai na amalida yodale banga. Nengamba Rema mwagala kechi ntuchimu.
She does big things. So wasire queen mwenda bakola bu birthday ne mukola bichi. Birthday kati je tubabimirako era olanga birthday yo. Tukupimirako emu ya Rema obato gisobola bambi to tugamba. Obato sobola kola birthday nga ya Rema ne Hamuza to tugamba birthday yo. Wandika bo wandisi happy birthday to you. Ojesigalize. Kubaka titwafunye marking champion marking guide nga marking guide eyo. Nje ya Rema birthday e Dubai. So basire quid ndoza mwemanyi mwena abaka janja bafide ziwaddewo naye yarema kati ye chasinze omwaka gono nkuongerayo omulala it will end in tears omulala Farida Nakaziwe ne omusajja sento ngoyo dokita omusituzi we migugu e Dubai dokita omusituzi we migugu e Dubai embozi je nafuna oluvanyuma Dimwana mulenzo na kasende yali akubye kakube ngabuli wabereyo baraba TV NTV na gama na ye mwana mwalo oyo nja mugalamiza era ne basibawo mbona wangula ne bamugambo waye sente za fozi wangu de gendo ogezeko galamiza chana chiwalecho nakazi wenga asome gulira inenge lija sibazi hipu sebo wotaba mugumu nyo oyinzo le mola ba maulire sebo omusajja dokito omusituzi we migugu okuve Dubai najja na chimiriramu era na chigalamiza ekintu nabiranga dala mu butufu ya kitwala mbuno na wangu lengule rana daye Dubai ne bamufuwa ne sente ne bagamba mwana mulenzi webale okoze record bulijjo tulaba bulabi ku TV naye gwetubulire kyekiri omanya abasajja abajja okusiriwala omusajja asobola okugamba munne gwegendo n'ombulira kyekiriyo mbuno mwana mulenzi ono naye bwekali nagenda nateekayo ripoti kati simanyi oba ripoti yali mbi oba nnungi tunasinzira kulaba ne Nakaziwe yababuka tachayagala mukwano eyo nayo ended in tears omulala ye MC Katsi ne fie mbulire naku zino MC Katsi ekwataganya ne Mahoro Caroline Maka Mahoro mube kwataganya simanyi Mahoro afunye omulimu kubukedde ndowooza kati naye Katsi It will end in tears in a fee. Biava kumana muwala oli nantabora. Nantabora yateka ya katambi, nalaga kapira, nagamba wanaye. Zemugamba Katsi yanzi tanaye mulaba. Twakoze sanga bupire, jitegeza ndi mulamu. Bwana muwala, twa ulidaka we mabe gambu ya genda murihabu. Mutofono ya ino kutoka murihabu. Omutwene guunga, ebidagala dagala. Kwe gamba biari winji, fili mumujijukila bulungi. Kufaino chano yaliko. Filimu yeyo muji jukira. Na antabora ya tabula ebintu. Na antabora ya fuka kajiko na tabula. kajiko na tabula. Na yewa nai. Umutu watu kido kwe kwa atakatami. Na kama mulawa akapira kaka no. Nzera siri murwade wa nai. Na wagambo murwade teba namba puleti. Ntibaji kusiba kole ilo. Enchano obera wote. Murwade si namba puleti. Nti ogenda kubako. Lero limulamu. Ekitegezo oli mulamu luberera naye mwana ekyo kye yakola n'agamba banne ba mugambanga mwerya ne Katsi kitegeza yakulwaza dda oluvannyuma lwa Katsi okuvaayo na bensasagge yakuba ensasagga awo sebo n'asooka alangirira buli omu n'awaawaala amatu naye nze okuvaayo najja mu rediyo wabeerawo olugambo gambo olutonotono gundi oyo beera sitede gundi beera ebigambo twalinga tubiwulira Paka Katsi we yavayo ye na byatula ekitegeeza buli omu n'agambe wali omukka waliwo omuliro kati awo omuwala ono n'atabola waviirayo n'akola akatambi ng'alaga bannaye nze bandya naye akapiira kabaako awo Katsi teyasigaza ku maka paka kati tuwulira beekwataganya ne mwana muwala ono Mahoro Mahoro Caroline naye nze ndowooza ebyo byali bya firimu byali just bya showbiz Naye wekibanga kiri wezi tyo tujja kola top 10 celebrity couples ng'omwaka guggwako tujja kulaba yo couples empye zinabaziyingiddewo wekinabanga ddala kiri confirmed nga tujiteekamu nayo omulala kitonsa kojja kitonsa ne Grace Kani kojja kitonsa ne Grace Kani nawo beekwataganyamu awo Grace Kani n'afuuka Grace Kani nga buli omu amugamba nze nafunye omulungi kojja kitonsa wange ye mulungi gwe nnina Era na yene chi endinga ni tiazi kojja kitonsa na daye lieka atena amala na wasene walala kwegamba ebintu kojja kitonsa toyinza kuba kojjango okole dagala lya manyige ekisajja
nolowozo soro okubira no mukazi omu a awo amanyi ge kisajja kazana kole ba musajja nga abudumulasi ngoli na famu ngabuliyo malokola obera kone gwopimirako nokakasa obukabo webutuse naye nabo nawo bayitawo mangu mangu kujja kitonsa ne Grace Kani ne bagamba it will end in tears ne tweyongerayo Daddy Andre neni na Rosie abo bakyali daba pya mu end in tears amaziga gabwe gakyali fresh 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 nga vegetables nga gakyali fresh ago nabo Daddy Andre bamugambye buli mwala agenda mu studio ye amukuba ko jaribu buli mwala akola vya amukola ko sampling Grace Gundi ani Nina Rosie ne karoka sita ne bavayo nnyo ne ba defendinga tukamba bano wati ba defendinga nga ba defendinga nnyo munaye Daddy Andre tuwaduli yao nga atoli agambo yo yagano okwekebeza omusayo yali anjira katatumba filimu neberao tugenda okulaba fenda fenda rwaite tumanyite batu itanga fe bachali bichi tugenda okulaba omukolo munaye Daddy Andre achadde wabani na Rosie tugamba Nina Rosie yeyogedde ko mvudde ku bilagalagala mvudde mu buyaye bichi nono Daddy Andre nsazeewo kati mbadde munjogerako kati omukyala mufunye ne tugamba okay emiziki ne bakuba na award ne bawangula empitirivu enyimba tuni ne zikwata naye ate tuba tukyali awo ebyambo ne bitandika ate ne biba confirmed ndino bano it ended in tears tuba tukyali awo era mwana mulenzi Daksika teyo ne momo 19 namone watandiko okweru maluma enswazange wowe momo 19 agaba mazi mudungu tugamba momo 19 atali pulamba mazi chiga agaba mudungu omanya kolerero naba walabu tugamba no mwana anga wa make up nyo anasobola ebyo kusiba tapu za mazi bichi ebyo mudungu eduvao batugambi waliwo mu South Africa mukwataganya mutwale Dubai dola bisatu mbumutunzi olina akuba oluyimba agaba enswa zange bikyali awo bibuzaabuza bayetadde bakyerimu bakyekoonamu oba ebyo nabyo ne bigendera awo ne tudda awo ani kansiime ne baawe oba yali opiyo oba ani oyo gwe yasooka oba naye ebyo nayo ne bakatambuza nako kalimu end in tears nako ne kaggwa yali oba looya nako ne kaggwa n'abeeranga kati naye ani kansiime ono nno nakawere mupya yaddamu n'afuna omukwano omupya so mu top 10 ya celebrity couples ajja kubeeramu tugenda kukola celebrity couples empya empya enkadde tuzikooye tuzitegedde nnyo weeziri naye ne bano ani kansiime ne looyawe it ended in tears tuba tukyali awo nga Justede ne Prima Prima oyo omukyalo omweru oyo tugenda okuwulira Justede agalumbye apartment yoli akasusa obuwale bwonna bugispring buli eri bustring bwonna bubuukabuuka nabo baawukanye apartment video nzibateereddeyo ngaona flashins obupale obwomunda ababukasuse ku fulo kwonna ku madaala Prima naye agambye oba ngenze ne Enrico owa Galaxy oba ye Enrico oba ye Enrico babikye oyo naye kati mu kapo ziri empya ndowooza nja mubawa nawo it ended in tears tuba tukyali awo the biggest tear yali ya Bugingo ne Teddy Bugingo ne Teddy nabo ne babeeranga bakola tears ate ziri ennene nnyo dizi wa biggest tears ndowooza ze zikyasinze enjawukana eya end in tears paka kati pasita n'agamba nze okudda waakiri nfa oba bali bonna abakusigula ne bafa oro nendi okanzira abona bo it ended in tears bidonno byali mukko ne business ono nalangira munne banaye zenguze pamba nkoye kono ogogera otya kupamba banaye oronno nalo lwali lunene it ended in tears ne tweyongerayo ne tugenda ewa Judith babiri honarebo Judith babiri ne Salongo Sebunya abona bo bakola omukwano ogwenjawulo simanyi Salongo Sebunya yakomyewo mu parliament Judith Babirye ye yali akasente ke buyikwe teyadda na kusibula yagenda mu America n'agamba mama nyabo nza alinda banzize Uganda akasala kasitaka jana neyeberera mu America eyo era paka kati teyadda mu campaign ali mu America yadduka Uganda ya jesonywa Sebunya naye simanyi Salongo ba yakomye mu parliament nja kunonya naye that also ended in tears ne tweyongerayo zinono nazo zaali tiya zinene katongole omutongole ne Titi Tabelo
tia zezo nazo zari nene katongo lenga wamunya kula kochi titi na gamba bana ye titi mazo kugejeza nga wali olabi kabubi nyonga wali katini omazo kulie mere yange yo nano kuta kati urogenzo onde semu endi ni tia azi echo na chone chigwa katongo lindoza kati yawasa ne titi lewa muwasa. It all ended in tiazi. Osobola okumpandikira wawo. Gwemba mbuse mu endi ni tiazi. Nedda. Waliyo nampijia. Si nampijia. Anono muwala. Dana naba tanzine rwasa. It ended in tiazi. Yunayomba denji buse. Dana naba tanzine rwasa. Wadewo waliwe kweka kweka. Na yele bintu yama na nebivayo. Nechi endinga in tiazi. Gwenera bide. Osobola okumpandikira wawo. Nongamba the final channel. Zanero, this one also ended in tears. Na yo wadomu vuse. Ndoza, sija suka wao. Osoro kungamba. Ani namba wanu, ani asemba yo, ani gwembuse. Ndoza yo kajie njagala ku end in tears. Yatu koze tutia, okulaba anga end in tears, tuzikomia. Wawa nai, omukwano kwa Facebook na gusimu angu. It is the final channel, be in the know, I'm out.